nti tuliwo mu bwegaisi nga twasobola okutandikawo obwegaisi buno nga twajja okukizuula nti abantu obwo oba ng'ozibya amaiso aye obulamu buno tubukuumye tutya mu by'okusomesa abaana, tubukuumye tutya mu ngeri y'okubabeezaawo mu by'okulya. Obulamu bwange bwali bubi nnyo, nafuna obweraliikirivu bungi nnyo kubanga nali mmanye nti kati ntuuse okufa, ngenda kufa kubanga nti nalaba nga emikwano sigenda kubeera nazo, bye nsobola okukola sigenda kubisobola kubikola. Era ffenna obulemu bwe bumu, amakulu nti buli omu alina okuwa munne ekitiibwa okuwozebwa ku bantu abaliko obulemu. Endowooza edo divwewo, endowooza edo likole ki divwewo. If the government can increase the number of eye specialists per sub-county, I think it can do better. We are training doctors. The government has actually is encouraging many doctors to go for masters in ophthalmology. Ekisooto kyaffe kigamba kyetaaga basome bamaleko emisomo, bafune degree, bafune master degree, PhD. Kubanga ndaba nti singa baba basomye obulemu bwabwe tebuyinza kulabika, kati bye bakola bye biba birabika, ng'obulemu tebulabika.